Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hi Rogers, can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digital. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Amacha malungi abatukereddeko ku mpewo zaffe eza The Alternative Digital kamanyaze Farida bikobere okubanga ate munnaye mbatuusako amawulire agabaddewo eyo gye mutaabadde agamu nga gatuuseewo kiro nga mwebase ensonga lwaki tubatuuka okubanga ate we keep you up to date okubanga tubabuulira ebiba byagenze maaso mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu so nsuubira mwasuze bulungi musiibye bulungi okusinziira ku time zone oli okutulabira etobaaniriza program The Mighty Drive tobeerawo buli lunaku essaawa zibeera 2 ez'okumakya paka ssaawa 4 tobeera tunyumya ku nsonga ez'enjawulo eggulo twabadde tunyumya ku nsonga z'ebyobulamu munnange weerabiridde otya kusinziira ku byolya kakati olunaku lwaleero tugenda kubanga ate tunyumya ku nsonga z'ebyobufuzi mubaka ki gw'oyagala akukiikirire wamukozeko ka background check omugoberedde bulungi nnyo olowooza ayinza okuwa eyo meaningful representation yonna bannayuganda gye muli mu kuyaayaanira so olunaku lwaleero nino omukulu eyegwanyiza entebe ey'eggwanga Uganda okubanga ate abakulembera mu kifo eky'obwa president tugenda kubanga tunyumyamuko naye tuwulire munnange ye alowooza Uganda yandifugibwa etya era qualities kizayina zagenda okubanga ate asoosowaza nnyo era nga zakulembeza okulaba nga ate zimufuula oyo candidate atuukiridde okubanga afuga eggwanga Uganda so awano nno wenkubiriza nti mukwano ke kadde tuli live on Facebook osobola okubanga ate ogendayo not followinga ate munnange ne weetaba mu discussion eno gye tugenda okubanga tobeera nayo kubanga nkulu nnyo gendayo followinga ku The Alternative Uganda oba TikTok TV ate ku YouTube ogenda kubanga ate otusanga ku The Alternative Uganda ngenda kusookera ddala okuba
kweyagaliza Labor Day ennungi, International Labor Day, lunaku olw'abakozi. So gwe munnanga atali mukozi to celebrating a Labor Day, why are you celebrating? You are not working. Lunaku lwabo abakozi era nga abasingira ddala abakola mu offices za government oba tuziyite public offices. Luno lunaku baba balutekinze day off nga bali waka bawummudde. Kakati ffe wano we tubagambira nti olunaku luno nga bw'olujaguza mu ngeri gy'oba okyuzinze ate munnange olunaku luno era kozesa obudde bwo oreflectinge ku ebyo by'okoledde eggwanga lyo nti ate bw'olivaawo abantu bali byenyumirizaamu. Nga bwe tukuza olunaku luno waliwo abaalulwanirira okulaba nti ate essaawa eno tubeera tulukuza era ng'okuva mu myaka gya 1800 waliyo abantu abaavaayo nga balwanirira enkola ennungi ku mirimu, better pay ku mirimu, okubanga ate tufuna weekends kubanga edda abantu bakolanga kalamba nga tebalina weekend, tebalina day off, ng'okola bukozi kalamba. Naawe omukyala yafunanga olubuto nga tofuna maternity leave era nga bw'ogifuna nga munnange oba weegobye nga bakureplacinga. So waliyo abantu abaalwana ennyo okulaba nti ate privileges zino ze tuli mu kwenjoyinga saawa eno munnange bazirwanirira nnyo. Abamu baafiirwa n'obulamu, abamu munnange baafiirwa ebintu byabwe bingi nnyo. So olunaku lwa leero I want to take you back in time okulaba nga mbawako ka history ka Labor Day. Lwaki tu celebrating a Labor Day era yatandika ddi era yajja etya mu nkola okulaba nga ate tugiselebratinga. Kakati munnange tulookalire sobole okuba nga tuddayoko mu history tunyumirwe ennaku zino ze tujja tu celebratinga zijja zitya oba gw'onyumirwa bunyumirwa ku celebratinga nnaku zino okuzaayoko eri mmwe abaasoma Industrial Revolution naddala mmwe abaasoma history. Tujjukira ebiseera bya Industrial Revolution nti abantu baakolanga ebbanga ppanvu naddala okusinziira abo abakola per hour bakolanga between 10 and 16 hours a day ng'ate munnange ezennaku nga tokkirizibwa kuwummula oba kuddayo waka nga tonnaweza ezessaawa per day. So munnaye abantu abaali bakola ebiseera ebyo ne balabanga ekimala kimala. So these ones batandika okubanga boorganizinga strikes mu myaka gya 1800 eyo 18,000s. Was that before Christ? Anyway kirigwa omukatoliki akati bano ne batandika okubanga ate boorganizinga strikes nga kyebaluubirira oba kyebalwanirira kwe kulaba nti bafuna fair treatment ku mirimu, bafuna okuwummuzibwamu ku mirimu okulanga tebakolanga obulogoyi ng'era bafuna nezi weekends zineno weekend zetunyumirwa buli omu aba yeesunga bannaye enkya weekend tezaaliyo. Waliyo abantu bano abaazirwanirira ne bazidemandinga ne bateekayo their demands ne bagamba ffe bino bye twagala era nga temubituwadde tetugenda kuzikiza era nga abantu bano munnange bakola kyamaanyi nnyo era nga mu mwaka gwa 1892 ne tutandika okulaba nga ate Labor Day etandise okuba nga celebratingibwa, Labor Day etandise okuba nga ate eweebwa ekitiibwa era nga yasookera ddala okuba nga celebratingibwa mu kibuga ekya Michigan wali eri mu USA. Naye unfortunately oba ekyenjawulo ekikirimu nti ate USA and Canada bo ba celebrating a Labor Day mu September era nga gamba every Monday in September is International Labor Day. The themes biba byebimu babakuza eyo contribution abakozi gye bateeka okudeveloping eggwanga lyabwe lwakuba ekyenjawulo nti tukyusaamuko ffe tu celebratinga mu May, every 1st of May ffe tuba tu celebratinga International Labor Day wabula USA and Canada bo munnange ba celebratinga their Labor Day in September, every first Monday of September. Bo munnange baba bali mu celebratinga their Labor Day era nga twagala okumanya tutandika tutya munnange abakulu bano babakozi ba raisinga against ezo empisa embi oba enkola ezaaliwo ze baali tebakkiririzaamu era batandika okubanga bateekawo obanga bagunjawo labor unions zino okubanga beegatta wamu okufuna eddoboozi eryawamu okulaba nga ate batandika okulwana ne 8 hour kakati saawa naddala mmwe abakola per hour gye mwenjoyinga nti kati lyafuuka natteeka abamu naddala okusinziira
abali mu America mu mawanga gagali mu Europe nti munnange tebatukkiriza kusukka saawa 8 ng'okola ku mulimu gwe gumu. Munnange these was part of the demands abakulu bano ze baali basaba era nga bateekawo okulwana kungi nnyo okulaba nti ate bafuna 8-hour day. Munnange work time nti omuntu alina kukola between saawa emu ne saawa 8 wezisuka saawa 8 ate munnange katuwummule omuntu omulala akikwatemu. Mu mwaka gwa 1882 mu New York City munnange abantu beeyiwa ku makubo nga badimani nga bagamba banaye ekimala we want respect munnange eri abakozi era nga strike eno yali y'amaanyi nnyo era nga yaleetera ate abakulu mu government okuvaayo mu mwaka gwa 1894 okubanga ate bayisa legislation eyafuula ate munnange Labor Day a national holiday era ng'ekigendererwa kyali nti ate munnaye bagezaako okulaba nti izinga tension eyali between the workers and the government then era munnaye kutandika omwaka gwa 1894 ne tutandika okubeera wane ne batandika sorry okubanga ate olunaku lwa Labor Day balufudde national holiday era nga balukuza ocommemoratinga ezo munnange amaanyi ge bateekamu okulaba nti ate abakozi bano bafuukira ddala ekyamanyi olwaleero wane Uganda tugenda kubanga tukuza Labor Day era nga tuyina theme egenda okubanga ate egobererwa ku lunaku luneeno olwa Labor Day era nga ebikujjuko bigenda kubeera ebikujjuko by'olunaku luno bigenda kubeera mu Nakapiripiti district era nga theme y'olunaku luno etambulidde ku kubanga bagamba nti consolidating on the guidance of parish development model for increased productivity and inclusive job creation. They are consolidating on the gains. Mwana kati wano wenkubuuliza gwe parish development model ebaddewo ogifunyemu wali ogezezaako okubanga ate ogendayo olabe butya bw'oganirwa mu initiatives zino government zebeteekawo okulaba nti bagezaako batondewo emirimu olw'ensonga tuyina unemployment eri waggulu nnyo so government eteekawo initiatives zino okubanga ate ebayambako okulaba nga mwejja mukubanga tetuyina mirimu oba twejja mu bwavu kakati initiative eyo yatandika mu mwaka gwa 2022 nga bateereddewo parish development model abavubuka okusingira ddala eri focused kuffe kati awo wenkubuuliza have you benefited from this initiative oba gwogamba ebyo bya government biyina ababifunamu ffe tetubifunamu so nno wenkugambira nti theme ya leero wetambulidde they are consolidating on the gains of parish development model nga ate munnange ebongerayo n'okulaba nga ate bacreatinga emirimu mu ggwanga Uganda. Otegedde lwaki munaye tukuza Labor Day olunaku lwa leero. So as we celebrate Labor Day, as the whole economy bagenda okubanga ate bakuza Labor Day, nze ngenda kubanga nkulekera ekibuuzo nga nkuleka gwe weewuunaganyemu. Olowooza leadership eowinga ki abantu abazimba eggwanga Uganda? What does leadership or the people who build the country abo be bakozi era nga olunaku lwa leero mukulu gwenina mu studios agenda kubanga atubuulira ebintu bingi nnyo in relation to Labor Day. Lwaki tugikuza? Lwaki wali tuddaawo naawe n'oteekayo sacrifice? Some people sacrifice their lives. I am not asking you to sacrifice your life, but I am just asking you what sacrifices are you making for the country oba for abantu abalala. And when you leave, the leave of EA, people will remember you for those things that you did. Era nga bagenda kubanga ate babyenyumirizaamu nnyo. As you are passing laws in Parliament, are those laws for the people or are they for you as a person kubanga oyina byoyagala okuyisaawo? So ako kalowoozo nkakulekedde naddala mmwe abali mu offices of influence twagala okumanya what things you are doing for the people nti when you leave
people will celebrate you, will celebrate your life for the things you did for them. Ngenda kubanga ate ntambulako nga ngenda mu mawulire ag'olunaku lwaleero agabaddewo ko katono nnyo kubanga omugenyi wange yantuuseeko dda. Olunaku lw'eggulo twalabyeko Dr. Kizza Besigye ne munne Hajji Obed Lutale Kamulegeya ate n'omusirikale gwe babasiba naye munnange Afandi Ola bano no balabiseeko mu kooti e Nakawa era ng'ensonga lwaki balabiseeko olunaku lw'eggulo mu kooti babadde bazze okubanga ate bawuliriza okusaba kwabwe kwe basaba bano balawyers babadde balawyers ab'oludda oluwaabi babadde bagenze mu kooti ng'era bagamba nti baagala okubanga ate abantu baabwe bano abawa obujulizi obulumika Dr. Kizza Besigye ne munne Hajji Obed Lutale n'oyo omusirikale omu gwe bayongera ku fayiro yaabwe nga bagamba nti baagala baweere obujulizi nga tebali mu kamera nti since omusango gwe bawaako obujulizi gulina public interest tebaagala kubanga ate baba exposinga ffe tumanyi nti nno abantu basobola okukola mob justice naddala ng'okutte ku muntu waabwe gwe baagala era nga bano bakiikatiriza nga bagamba nti eyo ensonga lwaki tebaagala bajulizi baabwe kubanga ate munange baweera obujulizi mu kamera bano nno oludda oba balooya ba Dr. Kizza Besigye bavuddeyo ne babiwakanya era nga bagamba nti abamu ku bajulizi be baleeta baweera obujulizi outside court bo kye batakkiriziganya nakyo era nga bagamba nti since omusango gwatandikira mu public baagala buli ekigenda mu maaso public ekimanye era nga bano bagambye nti bateekamu okubanga ate bawakanya ensalawo y'omulamuzi gye yakola ey'okubanga ate okusaba kw'abakulu bano yakukkiriza nti abawaako obujulizi babuweere ate nga tewali kamera era bano babategeezezza oludda oluwabi ne lwewuunya nnyo kubanga lwagambye nti balawyers ba Dr. Kizza Besigye babadde tebabagambangako nti ate bawakanya okusalawo okuno nti newe bafailinga they were not informed era bano ne basaba kooti ebawa akadde basobole okulaba nga ate bafuna ate ebyo ebyetaagisa era nga kooti omusango guno yagwongeddeyo paka ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogwokutaano omwaka guno gwennyini gwe tulimu so nno ngenda kubanga ate ngenda kugulira eddala mu ngeri yemu kooti munnange nayo kooti enkulu yatandise okubanga ate ewuliriza omusango wakati w'omukyala Farida Nambi ate n'omubaka wa Kawempe North Honorable Luyimbazi Elias Nalukoola ono nno omukyala yaloopa omusango guno ng'era agamba nti akalulu ka Kawempe North tekaali free and fair tekaali mu mazima era ng'ono ayagala ate okulangirirwa kw'omubaka Honorable Elias Luyimbazi Nalukoola kusazibwemu ate ndowooza okulonda kuddibwemu kubanga agamba nti byonna ebya transpiringa Kawempe tebyali bya mazima oba tebyali free and fair era ng'ono ayagala Electoral Commission eveeyo esobola okubanga ate eddamu okutegeka akalulu aka Kawempe North era nga mu nsonga ze zimu bavuddeyo balawyers b'omukyalo ono Farida Nambi ne bagamba nti abajulizi baabwe batiisibwa ate munnange abaali balimenti okubaweerawo obujulizi ne badda ate ku sayidi ya kanso oba Honorable Luyimbazi era nga munene ensonga eno bagisimbyeko ennyesira mu kooti era nga bagamba nti baagala ate bano bababuulire oba babuulire kooti lwaki batiisatiisa abajulizi baabwe era nga kooti yawaddewo olunaku lwa Mande ennaku z'omwezi nga 5 okubanga ate awulira ba sayidi y'abalawyers ya kanso Luyimbazi babuulire ng'eteekamu okwewozaako lwaki batiisatiisa abajulizi ate ab'oludda oluwaabi ate munnange omusango guno omulala ogwa Farida Nambi ogw'okugamba nti ate munnange akalulu tekaali free and fair ne bakuteerawo ennaku z'omwezi nga 8 okubanga ate baddamu okubanga baguwulira balawyers ba kanso Luyimbazi bo bavuddeyo ne bagamba nti bakyayagala
time oba basabye akadde okubanga ate bagatako documents ezibulayo nti bateekayo okusaba mu EC okubanga babawa declaration forms zino eza omukyala Farida wasimba essira ye wagamba nti we yali asinga abantu bangi ate ekyennaku nti ate nalukoola nawangulawo so bano bagamba nti EC tenaba kubanga ate ebawa ebintu bino wabula yenabanga ebibawadde bajja kusobola okubanga ate ensonga zino bazitwalira ddala mu maaso era omusango guno tujja kubanga ate tugugoberera tulabe ate butya bwe gunaaba gutambudde oba bwe gunaaba guwedde. Abakulu bano oba legal team ya council Limbas yakuliddwamu oba yakulembeddwamu council George Musisi era nga yategezezza nti guno musango just baagala ku destabilizinga emirimu gya council Limbas nalukola wabula teguyinaamu nsa yadde. Ngenda kubanga ntambula ngende ate wali eri ewa fada oba tumuyite president w'ekibiina kya NUP ng'amaliriza amawulire gange ag'olunaku lwaleero. Ono yavuddeyo n'alaga okwemulugunya eri ate abakumaddembe. Ono agamba nti nno omukulu we oba omukuumi we mukulu Sunday Eddie oba gwe tumanyi nga Eddie Mutwe yakwatibwa omukulu Eddie Sebufu gwe tumanyi nga Eddie Mutwe yakwatibwa ku Sunday ewedde era ng'ono kigambibwa nti yali ava emukono ate ne bamu interceptinga wakati wa Kiwanga Munamanve ne bamukwata natwalibwa mu kifo kye batamanyiiko. Ono nno yategezeza nti ba lawyers be bateeseyo okusaba okubanga ate Eddie Mutwe ateebwa mu bunnambiro nga tekuli kakwate konna era nga yagambye nti poliisi yakikakasa bulungi nnyo nti abakuumaddembe oba ebitongole ebikuumaddembe bye byakwata Eddie Mutwe era nga be bayina we bamukuumidde. Wabula ate omwogezi wa poliisi Kituma Rusoke yo yavuddeyo n'ategeeza nti ye ebya Eddie Mutwe tabimanyiiko ye nga bo mu custody yabwe tebamuyina so era n'ategeeza nti tayina kintu kyonna kyayinza ate kubanga akyogerako. Wabula ate ye omukulu Kyagulanyi yakisimbye kesa n'agamba nti kino nno kigendereddwamu okubanga ate banafuya security ye basobole okubanga ate bamutataganya nga akola akalobanga ate anoonya akalulu ke tugendamu aka 2026. Era ono yatujjukiza n'agamba nti omukulu we yali leading security we omukulu wa Kileo Kivumbi ono akyakumiddwa mu nkomera olw'ensonga nti yenyi yakuba bannamawulire mu kuziika okwaliwo e Masaka era nga gye emisango egimuvunaanibwa. N'agamba nti so kino state ekigenderedde okubanga ate enafu ya security ye ate okulaba nga bamutuusaako obulabe mu kalulu ke tugendamu. Era naawe yasinzidde n'asaba ne gavumenti okubanga etta bonna ba prisoners abakwatibwa aba NUP abakwatibwa mu mwaka gwa 2021 mu kalulu akaggwa. N'agamba nti abaana bavunaanibwa bwemage tebalina musango so yensonga lwaki yasabye gavumenti ebate olw'ensonga nti kati saawa eno bali mu makomera nenga tebaliiko abavunaana kubanga kooti y'amagye yali yabavunaana ate munnaye kati saawa eno tetuula olw'ensonga y'ensalawo ya kooti ensukulumu gye yateekawo negamba nti bonna aba civilians abaali bavunaanibwa mu General Court Martial ate files zaabwe ziddizibwe eno mu civil courts basobole okubanga ate emisango gyabwe bagiwulira bulungi nnyo ku bonna abaali bavunaanibwa eyo ate omusango gwa Dr. Kizza Besigye ne Haji Obedi Lutale Kamulegeya ate gwe gwokka ogwakamuvinga okuva mu General Court Martial okubanga ate baguza eno mu civil court so nno naye asaba ne files z'abaana bonna abakwatibwa ngera babadde bavunaanibwa General Court Martial ate nazo files zaabwe bazanguyeeko basobole okulaba nga ate abaana bano bafuna eddembe lyabwe. Ngenda kubanga ate mpumulamuko katono nnyo bwe tukomawo nja kuba negatiddwako omugenyi wange ow'olunaku lwaleero omwami Tumwesigye Richard Mutebi. Ono nno yeegwanyiza entebe ey'obwa president ey'eggwanga Uganda. Tugenda kubanga tutunuulira manifesto ye what is he offering ne qualities zayina vis-a-vis the things that we are enjoying now olw'obukulembeze obuli mu buyinza saawa eno. Mpumulamuko katono nnyo nkomawo.